zukira, fe na tuli zukira. Tuli zukira fe, mushitima cha Yesu. Omubiri gw'omugenzi Patrick Jones Kigundu ono nga yali omubaka wa Paalamenti ow'ekyotera era nga y'omu ku baali abasale mu kutandika olupapula lw'amawulire olwabukedde gugalamiziddwa ku bijja ku kyalobootera mu ggombolola y'ekirumba mu disitulikiti y'e Rakaye. Abakungubazi bakulembeddwa mu minisita y'ebyobulambuzi Maria Lubega Mutagamba, ababaka ba Paalamenti, abakungu okuva mu gavumenti ey'e Mengo, abakulu b'eddiini n'abakungu okuva mu kitongole ekiramuze. Kyegundu y'omu ku abo abaali tekirowoozo ky'okutandikawo olupapula lw'amawulire olwabukedde bwe yali omukozi mu kampuni ya New Vision. Emikolo gy'okuwerekera omugenzi gitandise n'ekitambiro kya misa ekikulembeddwa mu bwanamukulu w'ekigo kye Kabuoko, Reverend Father Emmanuel Kinkuma Lutaya, ng'ono ategeeza nti embeera Kigundu gy'ayiseemu mu bulamu bwe kyakulabirako ky'amaanyi eri abakristo. Njagala okusaasira ennyo abooluganda naddala Dr. Ssekitooleko abadde n'omugenzi ono ebbanga lyonna ng'amaze okufuna akabenje era amulabirira amuyamba mu ngeri yonna mu ngeri ezitali zimu. Abakungubazi batenderezza omugenzi olw'omutima omumalirivu gwe yalina okulaakulanya eggwanga nga muyiiya ko n'okulumirirwa omuntu wa wansi. Era okuba enyumirira eno ku lwa gavumenti twebaza abazadde bakuza Patrick abamuweerera naye naddala bamuwa empisa okusobola okubeera omuntu kyabadde. Ng'ayogera ku lwa kampuni ya New Vision, omukungu avunaanyizibwa ku by'ensimbi Zubairi Musoka ategeeza nti Kigundu eyali kampani sekuritale eyasooka eyagikolera obuteebalira era nga yaleeta ekirowoozo ky'okutandikawo olupapula lw'abukedde. New Vision yali yakatandika nga temala kumalawo myaka mingi nnyo. Mwami Kigundu n'ajja n'abeera kampani sekuritale eyasooka yalina obuvunaanyizibwa bw'amaanyi nnyo. Mwami Kigundu yali ayagala nnyo eggwanga lya Buganda, yaleeta ekirowoozo okutandikawo bukedde. Namwandu mulamuzi John Kigundu asambaza ebibadde bwongesebwa nti yasuulawo bba okuva lwe yafuna akabenje n'annyonnyola nti baatula ne bakkaanya n'abooluganda yalabirira abaana olwobbo babakane n'ogw'okujjanjaba muganda waabwe. Omugenzi Patrick Kigundu yafuna akabenje akamusanyalaza obwongo mu mwaka 1998 bwe yali omubaka wa Paalamenti ow'ekyotera mu Rakai nga kano kamuviirako okukoseka n'embeera ku ndiri ebbanga lya myaka 15 oluvannyuma n'alumbibwa ekirwadde kya sukaali ekyamuviiriddeko okufa. Yasinta Bwanika yakusakidde gula ino ku Rabukedde TV.